Mukwano gwaffe, omulabi waffe omulungi, tuli wano ne senga waffe, mukwano Senga Justine, mukwano gw'abangi. Yafiiriddwa mukwano gwe, maama we, omwana we, amuyita daddy we, amuyita senga, amuyita buli kimu. Baby, webale nnyo senga, tukusaba ogume, mukwano. Nagumye emikwano, naye mwebale kumbeererawo. Baliyo ekimwebalesa ebbanga, mwebale. Layira, mwebale. Amiina. Maneja wange owaddembe mukulu Katimosi, mwebale. Senga, ekyatuleese wano ate okusingira ddala okubudaabuda n'okugumya, tetwagala ogwemu maanyi, tetwagala ogwemu ssuubi. Bannange, Sula, weebale nnyo. Tukimanyi mu ggwanga kyoliko. Sula yakutuse, maama ali awo, namukubidde ne mugamba, "Sula, gyoli nfa obulumi, maama wange ndaba agenda." Najja nangamba tumutwale mu ddwaliro, konze bamugobyeyo engeri gyatalina COVID, kyajja kufuna ebirwadde ebirala. Ali ku macupa waka, naye ndaba talina bulamu. Sula yabaddewo paaka maama lwe yafudde. Senga, nakyo tukyebalize Allah okubanga mami teyafudde COVID. Omanyi singa gye tuli obadde bwomufa, singa ambulance eri eri ng'olengera mulengere. Naye kawume. Okitegeera? Kubanga eri abafiira mu myaka emito, naye maama ali mu 103 n'emyezi egigwamu. Era olwasembayo Sula yakola ekivvulu naŋŋamba tukikole, sente zivaamu saagala olyeko n'ekivvulu, zigenda kolera maama party. Badde nsudde nti ate ng'ayagala maama zanye. Nedda, Banaye mwena abatulaba, tuli eno ne Luweero munda bayitayo Bannange, akayiseemu naye. Nantume gyazaalibwa. Senga ate Gyasibuka. yabadde Tuli asesezza. wano eno Era maama abadde kumubeererawo olunaku olwaleero. Yaviiriddwako maama we, kyannaku. Naye Era ali wano, ennaku temanya nnyumba, naye Nantume si ono gwemulaba bulijjo. Bannange, omuzadde oli wanjawulo. musanyufu. Ate maama yandibadde muzadde, naye maama kuba maama Era munange ye- agume, kubanga nange mwebaze emabegako awo yambeererawo nga muzeeyi nange awummudde. Naye Nantuma agume, tugumire wamu, kubanga ndowooza simanyi oba lwaki ennaku zino baserebu, ndowooza ffe tusinga ofiirwa. Ndowooza kati ffe tuliko kuba kaakati baserebu tufiirwa tulinga abasasulwa. Eh, nafiirwa Mistali, nafiirwa maama we, Kisode nafiirwa maama we, Taata Tata Saamu Sam. nafiirwa maama we, Tabu Wanatolo nafiirwa maama we. Kwegamba bali awo, season eri wano, kwegamba season yebadde yaffe kufiirwa. Naye katugume n'abavubi, kijja kujja, abasuubuzi kijja kujja, museke ni mu nnaku yaffe. Era Kalanzi afiiriddwa nga tetuli wano wennyini. Nfiiriddwa maama. Maama wange. we Ajja afudde. tusaiba wakuziika. Akuziika Ekiwanyi, Masaka. siina Abadde bwengenda. agenda, talina bwagenda. Lwaki? Ate ata ne security kuba talina sitiika. Kati olwaliro bwoba ofiiriddwa olina kuba na mulambo mu mmotoka ogenda oziika, kubanga ofiisa amala kulaba ku mufu. Aba talabye mufu toziika, aba amanyi. Mbadde manyire era yennyini sitiika, emyaka gy'ayina n'ebbanga lyamaze mu kintu. Emyaka mirala. Emyaka agimazeho ne sitiika Bbanga ajjako yanjawulo. masiki bakulabe. Engeri Rayira gyatali mufumbo nga mulonzi w'amakubo, tasobola funa sitiika. Kubanga Awasa buwasa ye. Naye nabakoowa. Era kati baba Musajja baagala yakubira mu nju, yakubira mu motoka baba yo. baagala Leira aziike, balina kuweereza eno omulambo addeyo nagwo, kubanga bajja okuyita ku basirikale. Kati Nasituka abawafiiriddwa, toseka, wafiiriddwa. Tema kase. Kubanga akudwalira.